Nate tuwa tuoleke de haka zanyo kafe haka Kijja Kuggwa okuva wali ko trust frameuzi mpozi nga nyongera okukwaliriza kugwe yakatwe yungako nawe eyatwe yunga kedda mwana muwala editor asitudde tata we tat oluvanyuma lw'okuba nti tata watandise okuwanyisiganya ebigambo ne Apollo kine kintu editor kyakoze ugwe alieyo oba gwe omulabi waffe oyinza kukyogera kochi era ddala ebikolwa oba ebigambo Apollo byafulumiza gwenga alieyo oyinza kubikomentinga kotya ddala kituufu ebigambo Apollo byawanyisiganyiza ne tata wa editor bye byandisanidde era tata wa editor na ye ebigambo byafulumiza nga bigamba Apollo nga ne editor wali oyinza kubikomentinga kochi njagala mukwano gwange tuberenga tutambulira wamu guno muzanyo gwa Kijja Kuggwa gulimu ebyokuyiga tulaba ne tunyumirwa ngate bwe tuyiga nze kubange ngamba nti abakulu n'abakulu we muba musisinkanye waliwo ebigambo ebisana okubeera nga byekweka oba ebigambo ebitasana kuwulirwa nga waliwo omwana kubanga tata wa editor mukusisinkana ne Apollo Apollo aline buba nti tata wa editor awanye nsangi nalaga nti omwana we editor mukutufu mulungi nga mama we walondo we wavudda kabasa we wavudde olutalo era Apollo asitukide wonga agamba nti tata wa editor tasanide kuwana mukazi we tata wa editor naye afulumiza ekigambo ekigamba nti Apollo ali mu makombo ali mu magumba yege yali ali amwedda nateekawo abaffe ddala abazadde bwe tuba tusisinkanye neeyisa kije tusaana okweyisa nga waliwo abaana baffe bagamba nti bw'oba oyagala ekitiibwa sooka okyewe ate n'omulala asooka akikuwe nti waliwo ebigambo ng'abazadde bye tutasaanidde kuyisiŋŋanya wali baana era neebaziza nsangi mu kino nti nga maama abaddewo naye ate n'asirika weewaawo nti editor ajyewo taata we era ng'amwagala nnyo naye olowooza editor agenda kusanyukira ebigambo taata we byafulumiza ng'abifulumya ku maama we omanyi omuntu ayinza okubeerawo n'ajajinga omuntu nga bw'olaba editor nti abadde ajajinga maama we mu tufu nga ayagala amusisinkanye ne taata we era essaawa eno editor asisinkanye maama taata we ekintu kye yali abanja maama we naye bw'abanga gwe mulundi gwasoose okubanga asisinkanye taata we taata we n'atuuka okufulumya ebigambo ebirabikira ddala nga biweebuulo omwana we golowooza nga ye editor kiki kyagenda okukyogerako era ddala Apollo nga Apollo tumumanyi bulungi nti ye tanywa gutese naye ddala Apollo ebintu byafulumiza wakati ewali maama wa nsangi ne taata wa editor Kenipo olowooza editor agenda kusigala nga abitwala atya era ye nga ku lulwe nga bw'omulaba kiki kyagenda okujjamu mulimu ebigambo ebisaanidde okufulumya ewali abaana baffe naddala ng'omwana mukulu kuba editor asiriikiridde mu butuufu n'atunuulira Apollo nga Apollo awanyisiganya ebigambo n'ekitaawe nga kitaawe naye alagira ddala nti mu butuufu bw'oba olina omukazi ng'omwewaaniramu nze namukusookako nze byonna by'olya oba byonna by'olimu obudde buno nabirya lya mudda luno lwe lulimi olwandisanye okukozesebwa ng'omuzadde ng'otudde mu baana bo era ddala editor agenda kukitwala atya ekya taata we njagala mukwano hoberenga otesa nange naye nno nga sinza kwerabira n'okubeera nti buli kaseera nkujjukiza okubeera nga osubscribinga kuba bw'oba tosubscribinze munange video osobola ogirabirako ddala omulundi ogumu naye ate bw'oba osubscribinze kikuyambako naddala ng'onyize ne ku ka notification n'okajja mu personalized ate n'okateeka mu olu olw'obeera osobola okutufu nga buli kye tuteekayo ofuna notification zaffe awo ne tuba nga tukubaganya bulungi ebirowoozo ky'oba okola kwe kubeera nti video giwa like kuba buli lw'ogirayikinga ate munange kiyambako ne YouTube okwongera okugitambuza naye bw'oba tolayikinze ate nayo ensigala egituuzizza butuuza naye nga nyongera okukwebaza yonna mu nsonda z'eggwanga gy'osinzidde okubeera nga weekuumidde ku mukutu ogw'omusenene Wanyana Hayuge Media tuli mu kukubaganya birowoozo ku bazadde bano ababiri tata wa editor Apollo ddala
ani boyinza okusinga okubreminga obani golabira daladala nti ekintu eruda naye kyakoze sikyandisaanidde wakikoledde ekyamazima nze nga kubanga ngenda kunenya mutata wa editor wewawo nti Apollo ye empisa ze twazimanya nti mpisa nkyamu naye Apollo tazala editor na yate tata wa editor azala editor nti aina ebigambo nga ye omuzadde biyandi badde asana okwe komekereza oba okusalako aleme okubifulumya nga waliwo omwana we kuba Apollo ebigambo byafulumya eri editor tebimusala ne wankubadde nga muzadde we tebimusala nti abifulumya enkya yinza obutaba na editor era kimanyi nti si ya muzala na yate tata wa editor Kenpo enkya naluli agenda kusigalanga editor musayi gwe nti weyandirabye nga reactions za Apollo zisuse obanga Apollo ayogera ebitasaanidde wakati ewali omwana we yenga ye okwekuumira ekitiibwa ky'omwana we n'okusigalanga omwana amubirivingiramu nze ngamba nti yandisirise gwe kululwo oyinza kubeeranga oteesa otya era ku bantu bano ababiri Apollo ne tata wa editor gwe kululwo ani gw'olabye mu kufulumya ebigambo byalaze nti tasaanidde kuba wano waliwo editor okutuula natandika okugatagata tata w'omulundi gwasoose okujja ekisooka tata mu kusooka okujja kiki kyandazeewo kiki kyampadde kiki kyankoleddewo ekyokubiri tata omulundi gwensoose okumusisinkana bigambo ki byafulumiza kuba ekyamazima nti Ken Paul afulumiza ebigambo bibadde bisatu byenda bila ddala nti nganze omuzadde tasaana bifulumya wali mwana gwe yakera n'azaala kwe kulangira nsangi nti nsangi makombo Apollo ali mu makombo ekyokubiri kwe kugamba nti yamuli ali amudda Apollo ali mu magumba gali mu kulya ebyo nno nga omuzadde nze ndabira ddala nti biyinza okussa okwagala n'ekitiibwa omwana kyakuwa naddala ng'omwana oyo obadde tokuze naye nti omwana buli lw'omusisinkana nga tokuze naye nze kulwange ngamba nti ate wandibadde oyina empumbawumba gy'omuwumbirira ne wankubadde nga bosanzeewo baakakuba ye nga editor yamanyira Apollo nti Apollo ayaka Apollo wayagalidde ekigambo wakifulumiza naye oba oli awo abadde yeesunga nti deddi olunaku lwanajja oba lwe namulabako essanyu ligenda kuba ki ligenda kuba lyamanyi naye ate afundikidde amusitudde ne mu lukiiko oba mu miitingi gye babadde batuuzizza ng'alaba ebigambo bisusse okuyitiŋŋana ddala osuubira editor bigambo ki byagenda okubuulira kitaawe nga bavudde wano njagala mukwano kubeere nga okola ki nga oteesa wamu nange yes kakimu kyakubiri nti nsangi yakiriziganyiza ne Apollo era Apollo n'amugamba nti mu butufu ekisajja tukiggyemu ki tukiggyemu akasente akawerera ddala ak'okulabirira editor ddala bw'aba nga reactions zibadde bwe ziti olutalo nga lugenze bwe luti ddala bw'aba nga Ken Paul alina akasente anaakasitula n'atuuka okukawa nsangi ng'alaba nti n'omusajja gwali naye reactionsize zifaanana bwe ziti era ddala singa obadde musajja nga gwe tata wa editor kiki kyewandizizaako njagala obeere nga mukwano oteesa wamu nange era ombuulire gw'olowooza nti nsangi bino byonna abitunuulidde era n'abiraba nga ye omukyala agenda kuzaako ki agenda kusigala nga akyalina ekirowoozo ky'okusaba Ken Paul sente Apollo zaamugambye oba zaayagala oba naye agenda kukisazaamu kuba essaawa eno Ken Paul tasabiddwa ssente naye ate muwala we asobodde okumukwata n'akola ki n'amujja mu meeting ekitegeeza nti bo bakoze ki bajabulidde nga n'ekibaleese tebakoze ki tebabadde nga bakyogedde wewaawo nti ekimu bakimaliriza nti kubadde kubeera nga nsangi alaga Ken Paul muwala we kyo kiwedde naye kati ekyakasente ekitakomekerezeddwa kigenda kugwerawa mu comment section mubeero ssa endowooza yo.